Atematu dio liyabade sanyu jerere gabana Uganda n'abantu abali saidi zawali mu Beverly Hills ate bedolera kumukulembeze owabantu amanyiddwa nga Bobiwine olunaku ate moto olwalero obudde obukeseza olwalero wabaddeyo okupremieringa documentary ye emanyiddwa nga Bobiwine the People's President era nga yabadde mu kifo ekimanyiddwa nga Wallis Annenberg Annenberg Center for Performing Arts wali mu Beverly Hills era omukulu Bobiwine ndoza omulabako ne mukyala we Barbie Kyagulanyi ate kwotadde n'abaana be bonna basobodde okubaayo kwotadde ne Nubian Li mfanfe we yabadde amuwerekeddeko saidi zeyo lyabadde essanyu jerere era ebifaananyi abitrendinze nnyo ku social media bangi baadde beebuuza lwaki Bobiwine yafulumye ne famire ye yonna ogende ebweru naye kati ndowooza ansa muzifunye bulungi nnyo ababadde basala omugambo ndowooza guba kaliddeko Omukutu PROJOURN Media tewerabira o subscribinga ate mwatone tweyongerayo. Chuka, nezimba na ye chuka. Kato Akura Construction Services Limited. Tuwa kuguka nyo, mukuzimba kwa bulichika, okutuka gana no mwalembe. Tuzimba biodigester septic tank. Tizijula atingo kuzimbiwa, etuwa lechifuchitono dala. Abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels, nebi febidala. Muitaga kabuyonje chikachino, mutambuli no mwalembe. Tukula jeno construction, ukuwa plani za bulichika, ukula finishing, electrical installation, plumbing, ukusiba tiles, ne painting. Kwa sana ukusimenzize za bulichika, tusangibwa na tete. Ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.